Tufunye obuzibu obw'omuliro, embaawo, emaali yaffe yonna neggwawo. Naye lwe tusaba bonna gye muli abasobola okutudduukirira, mutudduukirire, kubanga tetwasigazza kantu konna. Nkubuulire, okusinza ku maali yange yafudde obungi bwayo, n'ebyokugala sibikola ki, kujjako Mukama Katonda yatuteeka mu nsi, ye ajja okukola ki, ajja otukuuma. Naye maali biyo yonna yonna yawedde, ate nakagiti kula ekibanda kyonna ki pisi kumpi 1000 situuzeeko wadde embaawo 50. Mbadde nakavaawo kati ne bankubira esimu, bagamba, "Waayi John, ewamwe gye mukolera nga muliro, ekibanda kyakutte omuliro." Ebintu ebisinga biweddewo. Abantu bangi nnyo abakolera bafiiriddwa. Ababoodi badde bakolerawo, ababoodi batunda embaawo, abamashini, byonna biweddewo. Mulimu nti okuyamba bannaffe bano kya nsonga. Buli ogwabakutte, tukyali mu njega ya school fees ey'abaana. Bino bikutte bali wano, mulimu abantu abalabirira abantu ab'enjawulo, kitegeeza nti gwalabirira naye alabirira bonna bakoze eki, bakomye. Gavumenti kyekiseera okuyamba ku bantu nga bonna, okwongera okubateekerateekera. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.